nda tutambuza wiki nolaba ngegenda mwebale abasabi mwebale abasibi mwebale abegayirizi mwebale engeri gye mukikozeemu gwe mwezi ogusembayo tewaliyo mwezi mulala ogugenda okubanga gumalako omwaka guno era kye kisibe ekisembayo kyenvanziramu okwegayirira gwe wenna asiiba oleme kubaako olunaku lwofiirwa kubanga tetugenda kuddamu okubayo na nnaku ndala za kusiiba mu mwaka gwe bayita 2020 okujjako nga Mukama yakyogedde kubanga tetusobola kumuziba mumwa naye mu ekyo kye tweyama okukola nga mu maaso ge kino kye tugenda okukola kye kitukolera kye kisembayo tugambe nti lyessasi lye tusigaziza mu chambers nolwekyo tuteeka oddikuba n'obwegendereza bayibuli yetugamba mu Matayo 17:21 nti wabula ekyengeri eyo tekiyinzika kuvaawo awatali kusaba na kusiiba tusiibye from January and this is December. By all means, this is the last time, this is the last breath. Tuliddamu okusiiba nga tetuyingidde mwaka mulala omwaka ompya omwaka ogwa 2021 ate tujja kuyingira tuli mu nteekateeka tujja kuba tubategeeza ngeri ki gye tunaakolamu vision night eri abeebuuza tugenda kumalako tutya omwaka guno ku mulundi guno tunaagumalirako luddawa tuli mu nteekateeka nga bwe mukimanyi nti okukuŋŋaana tekukkirizibwa night prayers tezikkirizibwa naye Mukama yatusobozesa okukola kye twayita independence night era ne kivaamu bulungi mu kifo ky'ogende Namboole twakuŋŋaanira ku sort media buli yakiriko yali satisfied ng'asinzira gye yali nolwekyo nzikiriza nti tulina enteekateeka ezijja okubeera ennungi gye muli era n'eri mu maaso ga Katonda affe naffe gye tuli okubaweereza okuba nga tujja kumalako omwaka naye kati kye tulinawo tukwasaganyiza ekisiibo eky'ennaku 14 nolwekyo mbeebaza abakyenyigiddemu mukuliko eyo abamaze okuyita mu makubo abadduka akaseera ka kafyu ne mubanga muba mwatuusedde waka nammwe abakyali mu makubo abagenda nga mutuwuliriza ku Salt FM okusinzira ku mukutu gwe wammwe gy'obeera okwasa abali ku 17 Salt FM Kampala mwenna tubaagaliza okutambula obulungi ate namwe abali ewaka muwulirize bulungi abali ku 98.2 Salt FM e Busoga tubaagaliza okutambula obulungi n'abali ewaka essaawa y'eno abali ku 102.6 Salt FM Embale paka Kenya tubaagaliza okutambula obulungi ate n'abali ewaka namwe muwulirize bulungi abali ku 97.5 Salt FM mubende n'emiriraano gyonna tubaagaliza okutambula obulungi n'abali ewaka mubenga munyumirwa program ate nga muyiga mikwano gyaffe abali e Fort Portal ku 9.3 tubaagaliza okutambula obulungi n'okuliza obulungi neyo nagyetuuka paka Kasese abali embalala ku 9.5 tubaagaliza okutambulira obulungi naddala mu abakyali mu makubo naye nga emmotoka yo toyawukana na Salt mutambule bulungi namwe abali ewaka enjoy the program this evening abali ku Salt TV mwenna okuvira ddala ku free to air paka ku DSTV abali ku DSTV ndowooza mugenda mukiraba nti ekifaananyi malidaadi muzigo eddoboozi lyeryo buli kimu kyekyo kaakati waliwo ekipya ekyakoleddwa wakati wa Salt Media ne DSTV ekirabika nti ebadde bibatawaanya tebigenda kuddamu kubatawaanya Katonda nga bwali omulamu era ndowooza osobola okutemyako ne munno nolaba nti waliwo enjawulo ekifaananyi kya Salt TV kati ekiri ku DSTV kya njawulo nnyo sente ze mutuwa tuzikozesa buli kaseera tulabika nga tuba tuyiiya okulabika nga tuleeta ekirungi era ekipya so from free to air up to DSTV mwenna tubaaniriza abali ku Salt TV abali ewaka ate abali ku Salt Media app emitala w'amayanja Mukama yeebazibwe abatuuse waka namwe abatambula nga mwine engeri gye mwakikola mu muluka zammwe abali ku YouTube ya Salt Mukama kibabalire ekya data wammwe ate n'abali ku Facebook mwebale kubeera ku programu emisingi December dduka twali tukole programu ene mabegako wali ngamba nti bannange twejjeemu ekirowoozo ky'okulooza nti emyezi giri ebiri tukinayo November tulina ne December nenga November gweyogerako aweddeko so kakati already tuli mu December rather
era tuwali ndowooza muntu n'omu agenda kubanga manga Desemba omukisa gwe guno gwe tulina olunaku lwajjo twasembedde ku nooti nkambwe ennyo ne tubuuza nti gwe bw'oba ocelebratinga Christmas ocelebratinga ki exactly kubanga nga bwe twagambye jjo nti okucelebratinga Christmas awatali kucelebratinga mwana omulokozi nannyini Christmas nga twomuliiko okola bibyo era nga bolaba nti abantu bacelebratinga Christmas na kustalkinga mwenge kweteekerateekera genda mu maklabu kusaasaanya nsimbi kulya kunywa abantu balowooza kukulya kukunywa bategeka buli kintu kyonna naye nga bw'ogamba nti okulokoka nga baga nti okulokoka wangi omuntu abeera yeteekerateekera Christmas n'omuga nti obulokozi naga nti obulokozi ate butya naye ng'ate ali mu kutijja ne Christmas. So nasembezaayo ekibuuzo kizibu nnyo oba ekirowoozo kizibu nnyo era n'abagambye olunaku lwajjo nga tumaliza emisingi kino kyengenda okusembayo temusuubira kukyogera naye ate bwe siikyogere ani anaakyogera ne mbaga nti omuntu acelebratinga Christmas naye ng'ate talowooza ku bulokozi era nga n'omulokozi amuli wala nnyo afaanagana nga movement bwesobola okujaguza amazaalibwa ga Bobby naye nga tekolaganira ddala na Nuupu kwegamba nga movement yeteeseteese birthday ya Honorable Kyagulanyi movement nga yetegese ebe yagala Kyagulanyi ebe yagala Nuupu. So ekigambo ekyo nejjo twakigabanyeeko ne Mulanchawa ne mbagamba bannange Bulaaya kakati COVID agenda kweyongera era baamutadde yeyongere baamutadde batya ate Musumba baamutadde mu ngeri bwete nti babadde tebakkiriza abantu kwetabula nga si bafamire emu naye kubanga kiringanga kive kyennyini mu mawanga g'e Bulaaya omuntu obutawa munne kirabo kya Krismasi kive kwegamba oba olagira ddala nti omulinako omutima omubi owulidde. So ne baba kati nga bakkiriza movement ezibadde zitakkirizibwa abantu bagende batwalire bannaabwe ebirabo bya Krismasi. Krismasi kintu kikulu nnyo mu Bulaaya oba ne mawanga g'abazungu eyo era ebibuga babitimba ebizimbe bikyuka kala zikyuka. Omusasi waffe ow'e London omwami Tom Sebbunga tumutumiddeko ne famire ye wakati mu programu ene misingi sebo webale emirimu gy'okola agenda kubanga atukavalingira wiiki ejja atulage ekibuga engeri gye kyakayakanyeemu olwa Krismasi naye ng'abo abakolezeza ekibuga okwakayakana bafaanagana nga benagamente movement ng'ejaguza amazaalibwa ga Kyagulanyi nga ffenna tumanye ebiri wakati waabwe oba Nuupu ng'ejaguza amazaalibwa ga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni ne nga tetumanyi ebiri wakati waabwe. So ne bano baafuuka kabwanango n'omulokozi kubanga omulokozi byayagala tebaagalako n'ekimu. Waliwo kati abuuza ni Musumba obadde otuwulira ku tulo ennaku zino era awo oli ku tulo ndi ku tulo kwennyini ate wano mu tulo tuno otwa wano mu Bayibuli tulinawo omukisa omutonotono era nga Bayibuli bwe yatugamba nti wakyaliwo okubongoota kutono wakyaliwo okwebaka kutono okufunya emikono okwebaka kutono tusobola okulabuka ne tuzuukuka. Ate wano mu kitabo kya Engero essuula 2 Engero essuula 2 ole 13 lugamba bwe luti toyagalanga kwebaka oleme okutuuka mu bwavu zibulanga amaaso go onokkutanga emmere kati wano toyagalanga kwebaka oleme okutuuka mu bwavu. Okwebaka kuno okw'okubanga abantu bajjaguza olunaku nga nannyini lunaku tebamwagalira ddala kubi nnyo okubanga kwo tozuukukira mu bwavu ozuukukira mu Geyeena wangi. Okwebaka kuno okw'okujjaguza olunaku nga nannyini lwo tomuyinamu interest n'akamu nga byayogera byonna owulira bya wansi nnyo tobyetaaga era bya butasoma era bya butafaayo ku ddembe ly'abantu.
okwebako okwo kubi nnyo kubanga ogenda kuzuukuka ng'oli mu geyeena. Era nenteeka challenge mu Uganda. Namwe mwenna abali eyabawuliriza bangi abawuliriza nga toli mu Uganda. Are you ready for the Christmas? Okay. Thank you so much. Are you ready for the Savior? How come you celebrate a day when the owner of that day is not considered? Kijja kitya okuba nti omuntu ajaguza olunaku era yeeyagalira mu lunaku ayagala olunaku okusinga yaluzaalirwako. Singa abantu baagala yaluzaalirwako bandibadde tewaliwo omuntu awagira bisiyaga. Amawanga g'Ebulaaya mujjukiranga gaali gasise obuyambi bwonna. His Excellency Yoweri Kaguta Museveni we yasayiningira ku tteeka erigaana ebisiyaga mu Uganda. By the way baagenda mu kooti ne bagamba kolomu teyawera era okuvaawo tebiddanga mu palamenti. Simanyi oba palamenti eno ey'ekkumi eneemalirizanga ekyo nakyo ekimaliriza oba egenda kisindikira palamenti ey'ekkumi n'emu. Palamenti eno ekoze nnyo, baaginyooma nnyo. Mwalimu abantu bangi be balowooza nga tebasobola naye erwanyi. Kati ey'ekkumi n'emu gye tutamanyi bw'eneefaanana. Kubanga ebimu ku bisinga okulemesa amateeka okuyita nga Katonda bw'agaagala byanfuna. Abantu we beeyiwa mu kuteesa nga baavu basobola okuyisa buli kintu kyonna nga tebeerowoozezzaako oba nga balowooza nti beerowoozezzaako bokka nga tebalowoozezza ku generations ezigenda okujja. Mu ebyo bwe bityo mwe twafunira okuba nti etteeka lya GMO lyafuuka nalyo ezzibu ennyo. Era His Excellency endowooza yagaana odisayininga. Naye nga GMO temulimu bulamu buli Katonda bwe yatuwa. Kye nagambye nti Bayibuli ekugambye toyagalanga kwebaka oleme okutuuka mu bwavu. Naye okwebaka kuno okw'obutamanya nannyini Christmas naye Christmas neesoosowazibwa actually nga nannyini yo tewali agala namu discussinga. Kimenya n'amateeka okutandika omubazungu okudiscussinga Yesu naye ate Christmas bajagala. Kimenya amateeka you offend others. Gulwaki bye batakkiriza. So nga basobola okwogera ebisiyaga byabwe ne kitatwalibwa nti boofendinze abatabikkiriza abatabyagala okusinziira ku Katonda ate ne mu butonde. Kakati okuzuukukaawo omuntu azuukukira mu geyeena. Era ne wano mu kwebaka okwokuleeta ebimere ebikolerere. Okwebaka okwo omuntu azuukukira mu kufa wakati. Era ebimu ku bikyatuyambyeko mu kaseera kano aka COVID-19 bye bino nti ffe tukyayina oganiki. Osekula entangawuuzi yennyini eyalagirwa Katonda gye yatuwa. N'okwata enniimu nga yenniimu yennyini eyalagirwa Katonda gye yatuwa. N'okwata akatungulu nga ke katungulu kennyini. N'okwata akakamulali nga ke kakamulali kennyini. Ne bw'oba olya muyembe era oli omuyembe nga gwe guli gwennyini. So Katonda atuyambye bajjajjaffe bawangalira ku organic. Ebintu bye baali balya byebyo Katonda byateekateeka nga byakulya. Ensi beerowoozezza nti ekulaakulanye etabudde bulwadde. Kati mu kwebaka okwo endwadde yonna bwejja ng'emmere gy'olya si eyo Katonda gye yagamba okulya. Mu kwebaka okwo okwokulooza nti tulya ebikooko ebyamangumangu, tulya agayembe aganene, tulya agasujju aganene, tulya agatooka aganene, tulya ebiki ebinene, tulya amenvu amanene, ne tuva ku sukaali ndiizi. Oli Katonda gwe yatuwa. Era bw'oba oyagala obulamu kino olina kwebeereramu. Olina kusalawo n'oteeka etteeka mu makaago gw'alina amaka n'oga nti wano tulya magi maganda oba masoga oba matoolo oba magisu oba makyoli. Wano tulya nkoko nganda, wano tulya boyiro
wano tulya ku butula wano tulya ebintu ebyaffe wano noteeka amateeka ojja kulaba ng'olwaza kitono era olwala kitono endwadde ne bwebakuba era emala n'ebaddukako ebakongokako kati n'abazungu bano eri gye babeera era supermarket zaabwe gye bagula emmere bateekayo obutale bwa mirundi 21 wabeerawo ebiri organic era bawandiikako ate ku nsonga eyo tebalimba bye baga nti bino biri organic n'omala obirimbiramu gwa bitundu oba oluguddemu agula organic tateeka kubanga ate bw'asasudde organic ate atute GMOs agula emmere eri Katonda gye yatonda toyinza musibamu ate emmere njinge gye mujinze kati abalowooza ku bulamu bwabwe balya ku mmere Katonda gye yatonda abagenda n'omulembe balya ku bino ebimere bye bamaze okujingajinga n'olwekyo ebimere bino bimaze okujingibwa bonna ababadde babyettanira era nga babirya olutata mukwano COVID-19 amenyemenye bali nadda ne mukati kubanga munda mu bo balinga kati abafuuka artificial era nga bolaba akakoko akaganda oba akatoolo oba akanyankolo oba akakiga oba akakyoli oba akagiso oba akateeso oba akasoga nga bolaba akakoko ako n'enkoko enzungu akakoko ako kalinako ku organic keetakulira ne kanoonya akawuka kali akalagirwa ne kalina okulya ne kalya eggongolo ne kalya kino ne kalya kiri so obulwadde bwe bwabagwako bwabakola ekyawo lugali bwabakola bubi nakati bukyabakola bubi bubali bubi Afrika ekyabatabuddeko ekintu kimu lwaki tefanga bwe basuubira ate ngolaba nti obulagajjavu buli ku level ya waggulu nnyo tulabye enkuŋŋaana ez'abannabyabufuzi tulabye abantu nga tebafaayo naye Mukama ye ng'afaayo amalwaliro gajjudde abamu tebakyalina bwe bateeka naye ne weewunya nti tewannabaawo ddagala ne ne baga nti abantu bangi nnyo ate abawonye naye nga abawonye era bw'oba obabuuzizza babadde nga balya biki banoonya byaffe tebanoonya bijingejinge banoonya byaffe tebanoonya bijingejinge ffe twakulira mu kwenyookeza twakulanga omusujja bwe guba gukutte buli omu aba agulaba ne banoonya ebikoola bino ne banoonya ebikoola biri ne banoonya ebikoola biri ne bateekamu ebiwata bye bawaaseemu amatooke ne babifumba ne byesera bulungi nnyo n'ofukamira ne bakubika bulangiti omusujja gwonna ne gufuluma era kati mu nnaku zino abantu bangi nga bejjanjabira waka nga ebifo tebimala ate nga abantu bakyeyongera okulagajjala ku COVID-19 abantu n'abatannaba kulwala benyookeza every weekend era nkubiriza abazadde okunyookeza abaana namwe okwenyookeza mukuŋŋaanye ebiwata mukwate ebikola by'emiyembe mukwate ebikola bya kalituusi mugatte wamu muteekemu ebikola by'entangawuzi bifumbe byesere bitokote nga bikyatokota mujjeko mbiwumuze wansi oyo ateewulira bulungi afukamire azibukuke system yonna ezibukuke naye mbadde nkugamba ebyogaga nti waliwo okwebaka kwa mirundi mingi bayibuli weewaawo etugambye mu ngero 2:13 titoyagalanga kwebaka oleme okutuuka mu bwavu zibulanga amaaso go onokutanga emmere olumbe lulesa abantu emmere olw'okwebaka wangi olumbe lulesa abantu emmere olw'okwebaka era mbakubiriza abavubuka abagulaagula n'emmere enjingejinge buli wamu weebeera leka kugifuula mmereyo ya Monday to Monday nange bimpoomera waliwo akugamba nga gamba nti ne byenjogerako ndowooza nze ndi malayika mbeera mu bire nange wansi ne wayo ŋŋendako out n'abantu bange ne tugula bucket naye bucket eyo bw'ebeera ya buli wiiki
oba oli mu kabenje k'amaanyi nnyo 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 nnyo. Ewange nyinawo amateeka lw'ebintu ebitafumbirwawo. Owulidde? So omuvubuka va mu tulo, zuukuka obere ng'osenshalinga by'olya. Zuukuka obere ng'osenshalinga by'olya. Zuukuka obere ng'osenshalinga by'onywa. Bw'oba ogenderedde fewofe mu kyalo Masaka n'ab'omu kibuga muno mu Kampala, enjawulo yaffe n'ab'omu kibuga nene. Ewaffe bw'oteekayo eddwaliro ly'amannyo tofuna gw'ojjanjaba, naye mu kibuga bw'oteekamu eddwaliro actually amannyo gonna bagajjanjabira mu kibuga. Badentist bakimanyidde ddala nti mu byalo eri ewaffe Masaka omuntu akwata empango y'ekikajjo n'agiruma n'agisusumbula omulundi gumu n'atandika okukirya mpola mpola. Amannyo ga wano mu kibuga awali kandisipulini yakabeerawo ng'omwana akyali muto galina obuzibu tobulabanga nti swiiti, ice cream, biskwiti, ebintu ebyo byonna ebizaala obuwuka mu mannyo bo babikeera. Kati ate wano mu kibuga Kampala kiri kale kizibu okusanga omuzungu alina emyaka 4 ng'amannyo ge gagwaki alina Katonda ge yamuwa. Omanyi lwaki? Kubanga byonna ebiwoomerera ebirwaza amannyo biri ku mmeeza. Wadde bagamba nti bategeera nnyo, naye mu nsonga y'okulabira dental formula yaabwe beebakidde ddala. Ate nga wadde kibabonyaabonyeza, naye n'abaana bakibawa, n'abazzukulu ne bakibawa. Miiru eteekwa buteeka okubeerako ice cream, muteekwa okubanga biskwiti waali, keeke kati zaatutandise ziwooma, ne waliwo lw'otuteekwa kuzirya ng'obalamu n'ogamba ndidde keeke eziwera. Fe swiiti naffe twamunuunanga, naye twamunuunanga bwalumu nnyo. Naye wano buli kintu kyonna ekiwoomerera waliwo okwebaka okuliwo nti omwana akifuna at leisure, akifunira waayagalira wonna. So mu misingi gya leero nkoonye ku bintu bingi, naye laka nzireyo ku kye natandikiddeko. This is December. Are you going to celebrate the Christmas day? What exactly are you going to celebrate? Ogenda ku celebrating olunaku nannyinirwo wamuwadde obulamu okubeera omulokozi wo, oba weebase? You can imagine abantu ba celebrating nga babuuka ebidongo nga bivuga ng'olaba balaba amaaso ag'okungulu nga galaba, naye ng'ekituufu kiri nti beebase olw'obutafaayo ku nannyini lunaku. So Bulaaya kati eri very well decorated ne Christmas carols, kaadi ennene zitimbiddwa, emiti gitimbiddwa, ebizimbe obutaala bwakyuse, bagenda kikola for the whole month. Era kakati TV zonna zakyusizza dda ziteekako Christmas movies, but Christ himself, he has been rejected. Batwala olunaku omwana tebamwagala, abagamba okulokoka, abagamba okutereeza obulamu, abagamba okukyawa ekibi kibasingira obwakabaka bwa Katonda. Nolwekyo ekirundo ekisooka kyonna njagala kitambuza bwe ntyo, then ku second part ya program emisingi olwaleero tuddeyo mu lunyiriri, naye kino njagala okirowoozeeko. Nkusabira Katonda akumpeera sizoni ekuviiremu akasente. Yesu omwagalako kasente oba naye omwagala? Wangi Yesu omulabako kasente kokka koyagala? Oyagala kunoga kasente ka season
oyagala mu kiteeteeyi mu Yesu. Omanyi Yesu ali bw'ati nti ne ku lunaku lwawaayo obulamu bwe waliwo abaatwala engoye ze nga bo baagala ngoye. Waliwo eyabba omusumaali nga ye ku Yesu yenna alabyeko omusumaali. Waliwo abaakola betingi, bakola betingi awo ani atwala engoye zaali za kkubira akalulu, zaali za betingi. Era bangi mu nsi yonna ku Christmas eno bagenda kuyimirira mu bifo bya betingi babijjuze, bagenda kugenda mu bibanda bya firimu babijjuze, bagenda kugenda mu mabaala bagajjuze, bagenda kukola ebintu bingi, bagenda kwambala ku ngatto empya, bagenda kwambala ebiteeteeyi ebipya, bagenda kwambala engoye empya, bagenda genda mu bifo ebipya. Abamu bamaze dda okubuukinga flight, bagenda mu bufo bupya. Ekibuuzo kiri nti gw'oteeseteese otya? Weebase oba ogenda kujaguza nga otunula? Atunula yaliwa? Atunula yabuusa, amaaso ge n'agabuusa, amasanyu gonna agagenda okubeerawo. N'atunulira Yesu kye yakola ku musaalaba e Gologoosa. Yatufiirira abooluganda. Ennaku 3 n'azuukira mu bafu. Kitaawe yamuzuukiza mu bafu. Twakigabanyeeko ne mulanchawa yesterday. Ne tugamba nedda. Tewali muntu ateekwa kweyo bulamu kubanga tewali bayo na bulamu bwa muntu mulala obusobola okutulokola. Tewaliwo na linnya ddala lyonna erisobola okutulokola. Think about the Savior. Lowooza ku ekyo kye yasasula. Lowooza ku mutango gwe yasasula. Lowooza ku kibi ekyo kye yafiiririra. Sente zigenda kujja nkukakasa akantu katono nnyo k'ogenda okuteekako emikono Katonda akalabisa omukisa mu kusaba kuno n'okusiiba n'okwegayirira. Enkuba bw'eba etonnye abo abaagisabye bagifunamu, n'abataagisabye nabo ne bagifunamu. N'olwekyo eggwanga newankubadde nga abasiiba si ggwanga lyonna, naye omukisa gugenda kukkira eggwanga lyonna. Oteeseteese otya? Kujaguza lunaku oba kujaguza mulokozi? Oteeseteese kubeera mu tabbulu oba oteeseteese okebera obulamu bwo bwe buyimiridde n'omulokozi? Kubanga nga benkugambye nti Bulaaya eri fully decorated, naye Bulaaya yamala dda okuyisa amateeka okulya ebisiyaga kwa lwatu, yamala dda okuyisa amateeka bagenda kusomesa obuseegu babusomesa okuviira ddala wansi ku myaka 4 kye tumaze ebbanga nga tulwanagana nakyo wano, era nga tubuuza ku bakulu abafuga abali mu parliament n'abali mu gavumenti oba abalala bonna n'abali mu opposition, ani ajjukira okuteekinga course ekwatagana n'okwebaka n'omuwala oba n'omulenzi? Wano balyoke batugambe nti bagenda kusomesa sex education. Sex education mu bufunze tekitegeeza na kusomesa ku mwana muwala kwegatta na mulenzi. Bategeeza butegeeza nti waliwo ebikula by'abantu abaagala okwegatta bangi. In fact baddira kino ekya Katonda gwe bagenda okujaguliza Christmas buli wamu wonna Bulaaya yonna eyaka, ekyo ne bakikasuka eri bbali ne baga nti waliwo enkola enkadde ne baginyumyako ya mwami na mukyala, ne bagisuula eri kubanga eyo teriiko bwezza musango mu nsi yonna. Ne balyoka baga nti kati waliwo n'enkola zino, ne bazanja Gasiya Buloolo Kasasiro ne bamuyiwaawo kye bayita sex education. Era ne bannyonnyola omuntu butya bw'asobola okukikola mbu n'abeera safe. Wetwogerera wetwogerera ensi yeebasa olwebaka olunene. Wiiki eno tubadde tuli mu kujaguza era nga tujjukira olunaku lwa siriimu, naye abajjukira abenkananga nze n'abajja bavaako emabega. Siriimu ono atandika mu 79 mu Uganda, atandika mu 80 mu maanyi, 85, 86,
959 okutuuka mu 2000 ngatta abantu abamalawo amasomero gonna nga gawandiise nti AIDS kills. Wanji, AIDS kills. Even up to date, there is no cure of HIV AIDS. Not at all. Tewali ddagala. Naye omanye ekiriwo olwaleero tebakyasomesa ku AIDS kills. Nebaza nnyo nessekwebaza nga sinamaliza ekitundu kino ekisooka eky'emisingi olwaleero. Nebaza Ssaabasajja Kabaka wangaala magulu nnyondo, wangaala Mukama akuwa emyaka olamula Obuganda, ne Nnaabagereka wangaale, ne Ssanga lya Mbogo, ne Ssemakookiro. Katonda akole ebikulu mu famire yonna. Webala okuvaayo ku mazaalibwa ago okudduka ne kubanga kwabadde kwa kujjukira akawuka kano aka siriimu. Nebaza Oweekitiibwa Katikkiro Mayiga Peter okuvaayo n'okakasa abantu amawulire twagazanye ku sooti nti obuteegatta tewaliwo gwe butta, naye ate okwegattako okutali mu bulambulukufu kuvaako okufa. Ekigambo ekyo kye wayogedde kikulu nnyo nti kaakati ate ensi okufa yakusalako naye ng'ate obulwadde butta tebuzuulirwanga ddagala. Tewakyaliwo bagamba nti AIDS kills. Olunyiri lwaffe lugamba lutya? Olunyiri luli mu kitabo ky'Engero essula 20 olunyiri 13 lugamba nti toyagalanga kwebaka oleme okutuuka mu bwavu. Zibulanga amaaso go onokutanga emmere. Amakulu gaakyo nti amaaso go be gaziba enjala ejja kukuluma era oluvannyuma lw'enjala ojja kufa. Naye olaba okwebaka okw'amaanyi nti olumba olwadda ne lutumalako abalungi. Siri entitled kujja kwogera mannya g'abantu, okujjako nsobola okwogera ku musajja yalina talanta kubanga ye yatuwa rights bwe yeerangirira, omugenzi Fire Bongole Lutaaya, nga ne Christmas eno buli wooyita oluyimba lwe luddamu ne lumuzuukiza every Christmas. Wano kusolo titulukuba buli wantu wonna balukuba, abakazaalibwa balugula, omusajja yakuba oluyimba. Naye siriimu yamutwala. Okwo kuliko obukadde n'obukadde bw'abantu abalwadde. Naye otulo tuleese ebizibu nti nga bamaze n'okuzuula omuwendo ogukwatibwa buli lunaku oba buli wiiki, era still bakyusizza message ne batagamba nti AIDS kills, ne bapromoting ekirala kye bayita positive living. Era we twogerera mu Uganda tuyina nalungi owa siriimu. Bino ebigambo osobola biwulira ku sooti kokka. I'm not opposing the concept, I'm not opposing the idea, but isn't there sleeping? Tewaliwo okwebakaawo okubanga Uganda oba n'ensi yonna olumbe olwali luwandiikiddwa ku bisenge by'amasomero, olwali luwandiikiddwa ewantu wonna nti lutta, nga ne leero terulina ddagala, kati ng'olwaleero lulina bannalulungi. Ng'oli ayina engule ey'obulungi, obulungi bwali ng'ayina siriimu, nalungi wa HIV AIDS. Bayibuli egambye toyagalanga kwebaka oleme okutuuka mu bwavu. Eggwanga bwe lyebaka bwe lityo, ensi eba egenda mu katyabaga, kubanga buli kye tukola kibaako abakyegomba. Omwana okulengera nga munne ebirabo bimuttirawo kubanga ayina siriimu, obwongo nga bwe buba bukyali obuto, tekimugaana kufuna siriimu abere nga afunye qualification oba qualities ezeetaagisa okwesimba mu bwannalulungi obwo, era amutwala nga kintu kyakusaagirako. Naye excuse egamba bweti nti okuwandiika ebigambo ebyo AIDS kills ku masomero it is a strong language. Kigambo kitiisa. Kakati nga
concept erindi tuteekwa okwogera ku siriimu naye si mu ngeri etiisa naye omusota ne bw'ogwogerako onoogwogerako otya mu ngeri etatiisa ani agamba nti omusota mulungi oguleeta osuleko nagwo mu buliri nvumirira ne sekuvumirira yenna omuntu okusosolwa olw'endwadde yonna si siriimu yokka si ndwadde ya siriimu yokka endwadde yonna buli agirina kino kyenjagala otegeere nti buli agirina golaba gina bati yagiguze tewali akeera ku makya n'agamba nti nze ngenze kukolerera bulwadde era nkomawo nabwo kiba kitimba omulabe kyamuteze tuba tulina okuyimirira n'omuntu oyo okumwagala okumusabira okukola ebiddako byonna katonda baba amuwonyeza weerande ggudu ate era waliwo naye katonda okumuwonya n'amutwala gy'ali either way basebo ne bannyabo omuntu bw'abanga mulwadde bwaddamu n'abeera mulamu okuwangala naye ku nsi aba awonye ate era ne mukama bw'amutwala era aba awonye emitawaana gy'ensi ekikulu kwe kuba nti omutima gwe guteredde alongoosezza omwoyo gwe era yeeteeseteese gy'alaga amanyiiyo ate naffe nga tumwagadde naye ekyo ekiba kyamukwata tewateeka kubaawo ngeri ekisiisiriza tewateekwa kubaawo sitigima ku balwadde naye tewateeka kubaawo kubiibiita nakutiitiibya nakusukkulumya siriimu atta AIDS kills ekyo si kigambo ekyayizibwa omuntu ow'amagezi twakyogera ffenna nga tumaze okulaba nti abantu baffe bafudde era tewali asobola kukinvunaanira nti AIDS kills twakijjawo kati tunaye ba beauty pageant ku lwa AIDS mwe mutegeke empaka zammwe ez'abanalulungi tusaba katonda bawone era tubasabira bawangaale naye temulaba nti waliwo okwebaka entiisa ekyaliwo Ssaabasajja Kabaka ayagala abantu be Ssaabasajja Kabaka ayagala Obuganda ensonga lwaki yadedicatinze amazaalibwa ge n'agawaayo okudduukirira abalina endwadde ya mukenenya kyekirungi Ssaabasajja Kabaka okulumirwa abantu be ne bateerumirirwa ye n'alabanga obulwadde bumalawo abantu be ate abakuba obulango ne baga nti affe tutegese n'empaka asinga obulungi ng'akalina toyagalanga kwebaka engero 13 engero 2 manya onyuleyo 13 Proverbs 20 verse 13 toyagalanga kwebaka oleme okutuuka mu bwavu okusinzira ku mwendo statistics ezaweereddwa mu kujaguza amazaalibwa g'omutanda ga Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda ne passion gye yalaze okuba nti emisinde gyonna egyaddukiddwa akasente konna akavaamu kagenda kuyamba kuba strugglinga n'obulwadde bwa AIDS bannayuganda abazadde abasomesa abasawo abakulembeze ab'ennono n'aba gavumenti ab'opposition n'abalala mwenna kituuka katako okwerowooleza omuzungu aleme tulowoolezanga yayiiya obuwuka yayiiya fiimu yaleeta buli kintu kyonna abaana tuddemu tubagambe n'abakulu nti AIDS kills guno gwe mwezi omuzibu ennyo era kyenvudde ntandika nagwo nga nkuga nti Bungereza egujaguza naye ekkiririza mu bisiyaga n'amawanga mangi gakkiriza mu bisiyaga naye bali mu kucelebratinga Christmas naye bamanyi omulokozi kati mu kaseera kano nga tumaze okulaga nti siriimu tekyalina mutawaana tumanyi message gye tusindika eri abagenda okukyakala mu Christmas tutegereganye toyagalanga kwebaka engero 20 ole 13 oleme okutuuka mu bwavu okwebaka okwa buli ngeri kubaako kyekugenda okutuusaamu okwebaka n'otafayo ku mulokozi ne nobeera ku lunaku kukutwala mu geyeena
okwebaka n'otafayo okulwadde obuttira ddala obutalina ddagala n'otandika n'okukola ebivulu byabwo omala ng'oli mu geyeena still okwebaka okwa buli ngeri ng'olina opportunity naye n'otokozesa opportunity kikutwala mu bwavu. Waliwo okwebaka okukutuusa mu bwavu ng'oba oli awo mu ggulu ogenda, ne wabawo okwebaka okukutuusa mu bulwadde nga ne geyeena ojja gifunira okwo, ne wabawo okwebaka okukutuusiza ddala mu geyeena okujaguza olunaku owooza ndya Ssekukkulu tulya Christmas olugoye lwa Christmas abamu munoba n'okunoba mbu tebabawadde olugoye lwa Christmas amusole naye nga tukirowoozeeko. Olina eriya bw'obadde owuliza emisingi mwogamba nti naye mu eriya eno mbadde neebase teri kulanga kulala. Zuukuka kampumulemu katono mbatutte mbirombiro tusooke tunfulemu ka break katono nnyo nkomewo mu kuwumbawumba emisingi egy'olunaku olwaleero. Bwe tuddayo ku misingi buli kintu kijja kutereera. Bwe tuseeseetuka ku misingi buli kintu kijja kusaanawo. Naye Bayibuli egamba mu Zabbuli 11 onyirolo okusatu nti obanga emisingi girizikirizibwa kiki omutuukirivu kyayinza okukola. To me, I'm looking at things differently. The foundations are being destroyed. Can you show me any school that tells the pupil or the students that AIDS kills, or they are organizing beauty pageants? Soul Television, Femunyo. Erinnya lya Mukama Yesu lyebazibwe. Alozias Bugingo gegange okuva mu House of Prime Ministries International. Nzize okwebaza kula abasumba bonna, okwebaza kula abakadde b'ekkanisa bonna. Mwebale nnyo bammemba ba House of Prime Ministries International. Mwebale nnyo mikwano gya House of Prime Ministries International. Mwebale nnyo bawero wishers. Obuweereza bwaffe buweereza eri abalokole n'abatali balokole. Mwebale abatwagala, mwebale abatusabira, mwebale abatudifendinga eyo mu society. Oli nga tatutegeera ate nga yayagala otwogerera. Mwebale okubanga mwagadde nnyo Soroti Media. Yategerekeka nnyo mu biseera bya lockdown ne yali tatumanyi yatumanya kubanga ye church yali esigaddewo. Tukkiriza mu kanisa etalina bisenge. Tuze okubebaza era n'okubasiima era n'okubategeeza nti tubasabira mu kusaba kwaffe n'okusiiba tubasabira. Ne bwe tuba tetuli mu season za kusaba na kusiiba era tubasabira. Mwebale okubanga muganza Soroti essaawa 24 TV ebunye buli wantu, FM zibunye buli wantu, abali emitala w'amanja mwegazanyiza ku Soroti Media app, mwegazanyiza ku YouTube, mwegazanyiza ku Facebook ya Soroti. Mwebale mwabakola kati ne standing orders mu bank nga muga nti ntadawo standing order ku account yange kujja kubanga ko sente bweziti zigende ku Soroti Media. Banji mukikoze nga temusabira mu House of Prayer. Banji mukikoze nga temuli balokole. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Waliwo omusajja ali mu kitabo kya Luka essula ya 7. Omusajja oyo yayambako Abayudaaya nga bazimba ennyumba ya Mukama. Wadde teyali mu Yudaaya, wadde teyali wanzikiriza zaabwe. Luka 7 ojja mwesomerako. Naye bwakya ku makya n'abanga yali yeetaaga Yesu okuwonya omwana we. Munnange abakadde b'ekkanisa ne bakuŋŋaana n'abakadde b'Abayudaaya ne bamugamba nti kimugwanidde oyo okumukolera ekyo kubanga ayagala eggwanga lyaffe n'essinzizo mwe tuli ye yali tuzimbira. Ekyono ne kindeeta okutegeeza gwe omulokole n'awatali mulokole nti nga tuli mu kampeyini ey'okuŋŋaanya ssente ate zisoboka. Ewaffe bisoboka, mu Katonda waffe bisoboka. Tukuŋŋaanya ssente ez'okuzimbira Mukama. Tujja kuzimba mpolampola naye zijja kuwera. Obanga twaweza obukadde bwa $, ne tugula ettaka lya Kanani, tetugenda kulemwa ate kweza bukadde bwa $, kuzimbako Pentagon ya Mukama etuuze emitwalo 380. Pulaani mugimanyi, buli kimu tugenze tukibalaga, tuli steady era tumanyi nga tujja kukikola. Mwebale abagenda mu Centenary Bank ne muteekayo sente za Pentagon nga mwekubiriza mwekka
abamuze wakabayo tozijjukira emirundi gye wakabayo togijjukira weekubiseemu emirundi n'emirundi kubanga twagamba nti singa abantu babadde akakadde kamu buli muntu n'akeera nawayo emitwalo 10 singa kyavadda mu kkubo naye gwe weekubiseemu emirundi buli woddayo mugambe Mukama nziza okukima omukisa akawunti eyo njagala kugibajjukiza abamu ababeera bagyerabidde abali ku Soloti FM nga kati Mukama yakikoledde oyagala kuwayo kimu kya 10 oyagala kuwayo za Pentagon oyagala kuwayo kiweebwayo akawunti kwata olupapula n'ekkalamu ogiwandiike ali ku Soloti TV bagikuteereddewo ogirabaawo giwandiike eri akawunti namba 31 0 emirundi 3 mukaaga 00 mukaaga emu akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank. Kozesa amatabe ga Centenary Bank mu ggwanga lyonna oba kozesa essimu yo bw'oba ng'olinayo akawunti okozesa essimu yo okuteekako oba kozesa ATM wonna w'oba oyitidde oba online osobola dde okuteeka ssente ku akawunti eyo eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank. Akawunti ya Uganda shillings akawunti eri namba 31 0 emirundi 3 mukaaga 00 mukaaga emu. Ate mmwe abagenda mu Abasa Bank Abasa oba Abusa nga bw'okyatula naye nga tujjukira nti ye yali Barclays Bank gwe bw'obanga gy'ogenda tulinayo akawunti 2 eri neya dola ekyagizaala twagiggulawo nga tuli mu kusasula ttaka lya Kanani okuva ku olwo tegalwangawo yasigala ekola naye nga tulinayo akawunti 2 mu Abasa Bank emu ya Uganda shillings endala ya dola eya Uganda shillings kwate kalamu ogiwandiike bwali ku Soloti FM nawe bali ku Soloti TV ogiraba giwandiike mbebazanya abakuba screenshot noba kati ng'ogisevinze ku simu yo nga wakikuba kiramba ekifaananyi nga bwe kyali ku TV yo. Akawunti eya Uganda shillings mu Abasa Bank eri namba 6 00 29 7 680 eya US dollars eri namba 600 47 93 0. Kati ngenda kudamu zonna nzogere mu Luzungu. If you want to pay your tithes, your offerings, your contribution, you are a well-wisher, you are a member in House of Prayer Ministries International, you can find a day and go to pay your tithes, your pledges, or your contribution towards building the Canaan Land House of Prayer, the Pentagon. The account in Centenary Bank is number 31 000 60061. It is in the names of House of Prayer Ministries International. You can put a standing order. You can use any branch of Centenary Bank, your nearest branch, for tithes, for offerings, for pledges, or for Pentagon contribution. Then, Abasa Bank, we have 2 accounts. One in Uganda shillings. The one in Uganda shillings is 600 297 6801. I repeat, 600 297 6801. That is the Uganda shillings account. The USD account is 600 479 3410. God bless you as you save those bank accounts. Even if you are jobless today, by the prayers, God will bless you with a job. Nsaba Katonda bampeera omukisa. Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo, abantu abatwala akaunti zino nga si za kusaaga, abali ku Soloti FM bonna, abali ku Soloti Television, abali ku Soloti Media App, abali ku YouTube, abali ku Facebook, agamba nange nja kutapingirawo omukisa. Ngenda kugenda mu byafaayo nti nze omu ku bazimbira Mukama ennyumba mu mulembe ogwo. Mukama ne bwe tuli batuvudde mu nsi twagala omulimu guno gusigale nga guyimiridde. Mbasabira amafuta ag'okukulaakulana, mbasabira ekisa ky'okweyongera, mbasabira divine connections. Nsaba Katonda nga bw'owenyigira mu bibye naye yenyigire mu bibyo, nga bw'otambula ebigere ebyo n'ogamba nasuze nkirowooza
abamwokera ku weekend n'ogenda bankinga ku account nga bezikuweereddwa. Nsaba Katonda akulabengamu emisana n'ekiro. Nsaba Katonda akuwe divine connections, akuweyo omuntu naawe agenda okukyusa obulamu bwo ng'okola ebya Mukama naye akola ebibyo. Mukama abampeera omukisa. Mwebale okwagala Mukama, mwebale okwagala Yesu, mwebale okwagala Omwoyo Mutukuvu, mwebale okwagala Omusumba Bugingo, mwebale okwagala House of Prayer, mwebale okwagala Salt Media, a church without walls. Sente ze mutuwa zikola mu mulimo gwa Katonda era tujja kubeera beesigwa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, muyingire mu byammwe nammwe mu linnya lya Yesu. Kama bonzi. Soul Television Femunyo. Erinnya lya Mukama ffe Yesu lyebazibwe. Mukulikeyo mu kalango ako. Musigade mukubaganya ebirowoozo naye mu kabreak ako nange nfunye abampeereza message era ngenda kubanga nzogerako lwaliro kubanga buli lunaku Mukama ayina engeri gyalutegekamu era ne tulwogerako nga Mukama bw'abalutegese. Nolwekyo njala kusooka kubeebaza nga mbagamba mwebale nnyo, mwebalire ddala okubanga mukozesa accounts ezo. Kituyamba okuyimirizawo obuweereza buno ne tubaweereza obuweereza nga bwebwo clean, pure and clean. So nga tukozesa sente nyingi nnyo okuba nti obubaka buno butuuka mu buli nnyumba emabega waabwo wabayo sente. Naye mwebale abatwala emimu byammwe eby'ekkumi n'ebiweebwayo mu Centenary Bank okuyita mu account eyo yabaweebwa eya Pentagon, ng'ogikozesa ku Pentagon ku tithe oba ku offering wonna mu ggwanga w'oli mu banka genda mu Centenary Bank teekayo ku account ya House of Prime Ministries International tithe offertory oba any pledge. Mwebale abazitwalayo mu Absa Bank, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tubasabira omukisa era nsaba Katonda ofune sente mu season eno, naye season eno otegere nannyiniyo nnyo akuyingire mu busomyo kubanga ye yajja nga lyekkubo n'amazima n'obulamu. Bwe tumuleka ne tudda ku lunaku, bwe tumuleka ne tudda mu ttabbulu, bwe tumuleka ne tudda mu bijaguzo, tuba tugenze kubula. Abooluganda ebijaguzo bizze bingi bingi, bibadde bingi bingi, mbadde mbasaba tubirowoozeeko okubanga akaakati bisembedde. Only that ku mulundi guno era nga bwe nagamba nti wabeera ekibi wabeerawo n'ekirungi. Ebivulu byandibanga tebigenda kukkirizibwa olw'okubeera nga abantu tebakkirizibwa kukuŋŋaana. Okusaba kw'okuyita mu kiro mu ggwanga lyonna sirowooza nga kunakkirizibwa kubanga tewaliwo exceptionism naddala nga ate obudde buzibye. Era kyembagambyeko nti tuliyo enteekateeka ezigenda okubawa Independence Night ya Vision Night ya 31st. Independence Night twagikola mu October, scientifically yali fantastic. Era tuyiye engeri gye tugenda okukolamu Independence Night wonna w'olibeera oli tukuyise mu mwaka, tukuyingize mu mwaka with the grace and the glory of God. Enteekateeka ezo nga ziwedde tujja kuzibategeeza bulungi. Wetuwumulidde messages enfunye zibadde zigamba bwe ziti. Nfunye abampeereza message nga bagamba nti ene waffe ekyatuyamba n'okutuuka okubanga tuli balamu olwaleero be bazadde baffe tukwatanga ku mukono ne batutwalanga mu waadi ezaabeerangamu abo abaali bagudde mu kitimba ky'akawuka akaleeta siriimu. Era bangi banyumya ne bagamba singa tekyali bwe kityo tebandisobodde kubanga bakyali balamu n'olwaleero. Waliwo entiisa eyajja mu bo. Era omuntu eyagenda asiimula ebipande ku masomero ebigamba nti AIDS kills ebyali mu compound, ebbali wa compound, ku bisenge wano wabeerawo diagram ya science ate nga wansi waliwo ekigambo ekirabula. Eyagenda akola ekyo ateeka okwekuba mu kifuba. Naye ndowooza ndi buli awulidde programu eno ey'emisingi nga Bayibuli bwe yetugambye mu Zaburi 11 lwa kusatu nti obanga emisingi girizikirizibwa kiki omutuukirivu kyayinza okukola. Tuzeeyo ebintu ku misingi mbeegayiridde. Tuzeeyo ebintu ku misingi. Abazadde batono nnyo
abakyasobola okutula n'abaana ne babanyonyola about AIDS. Tutijja ne COVID-19 naye statistics ziraga nti oluvannyuma lw'okubanga waliwo curfews mu nsi yonna, oluvannyuma lw'okubanga abantu bali basaliddwa ku mirimu, oluvannyuma lw'okubanga abantu bali tebasobola kuaccessinga health facilities, abantu bangi abaafa olw'okubanga tebakyasobola kufuna ddagala liweweeza ku bulwadde bwa mukenenya mu bulamu bwabwe. Mbyogeddeko okubanga eno ye wiiki era tuyinza obyogerako mu maaso eyo, naye nziramu okwebaza omutima gwa Ssaabasajja Kabaka omulungi ogwagala abantu ogufaayo ku bantu be, kubanga ndowooza singa tabadde ye newankubadde nga wiiki ebaddemu World AIDS Day naye tikibadde tikikyasaawundinga mu Uganda, kibadde tikikyasaawundinga mu budde buli. Nange kanjogere nga bannaddiini mu budde buli His Excellency Yoweri Kaguta Museveni yaweebwako award ey'okuvayo n'aga nti oba abalambuzi tebajja kudda balekeyo. Naye ekituufu kiri nti mu Uganda si ddogo, HIV AIDS akawuka akaleeta siriimu kali mu Uganda keegiriisa mukekume bwe muti ne bwe muti ne bwe muti ne bwe muti. Era nzijukira nga Maama Janet Kataha Museveni avaayo n'aliidinga movement eyatambulanga mu masomero eya abstinence, no sex before marriage, no sex before marriage. Abaana ne bakolanga endagaano era bangi ku bo endagaano ezo bazituukiriza, bangi ku b'endagaano ezo bazituukiriza. Abstinence campaigning ekolera ddala, okitegeera ebipande nga binnyonnyola nti ye siriimu tiyajja kuzannya, yajja kutta, AIDS kills, talina linnya ddala. Newankubadde ng'osobola okufuna eddagala eriweweeza n'owangaalayooko akabanga, tekitegeeza nti toofe. Bassebo ne bannyabo, teri kintu kibi nga kuwangalira mu nnyumba ng'omanyi nti mulimu omusota. Mweguli tegusobola kutta, naye weebaka ng'omanyi nti mweguli. Ekyo paati y'abakansalazi bakikola bulungi era bakyakikola okukansolinga abantu abalina akawuka akaleeta siriimu mu musaayi gwabwe, ne babategeeza okumira ku ddagala lino n'oddigoberera n'okunywa n'okulya. Ate era nga bannabagambye mu puroguramu yemu eno yogedde ebintu bingi nnyo puroguramu eno olwaleero, era nabo ebibataasa si bya GMO. Bwe bagamba okuwuta ku gi, okusalasala ku nnyaanya, okulya ku kano ne kali, biteekwa okuba nga biri organic. Era abantu bangi abagoberera dayate eyo ne babanga n'olwaleero bakyali balamu. Eddagala ate n'eddagala eriva mu bye tulya ddagala. Bw'ogaana okulya by'olya ng'eddagala, ojja kutuuka ekiseera ng'eddagala kyekyokulya kyo. Kenkikuddiremu, bw'ogaana okulya by'olya ng'obirya ng'eddagala, ojja kutuuka ekiseera ng'eddagala kyekyokulya kyo. Kankyogere mu Luzungu. If you fail to eat what you eat as medicine, then eventually you will eat medicine as food. If you fail to eat what you eat as medicine, then eventually you will eat medicine as food. Nolwekyo n'olwaleero naawe atalina wakuluma, atalina wakola batya, fubanga bw'osobola oleme kujjuza bujjuza sowaani. Bino bye mugenda ku mbaga oba ku lume noga nti otika lusozi naye bikugasa ki? Bikugasa ki? Bajjajja baffe tebaali bayivu nnyo, bawangaala kubanga endwadde ezimu zaabakwatanga ne ziwona zokka kubanga zaasangangamu eddagala mu mibiri gyabwe. Ate ne bye balya byennyini nabyo nga balya ddagala. Okuva leero n'ekyo kyeyigirize, lekerawo okulya obuli. Lyanga otegedde emiganyiro lyanga otegedde kyoganyirwamu mu ekyo kyogenda okulya. Lya emmere, lya byolya bikuzeemu amaanyi,
okole emirimu naye ng'era okiina ne mu birowoozo byo nti era byendidde ddagala ndidde vitamini C ngifunye, D ngifunye, eno ngifunye, na kino nkifunye. So kati bo bajjajja baffe baateekangawo byonna enve ez'okugereka, endiirwa, ebiki byonna ne babifuna okukkakananga balamu. N'olwaleero gye bali abakyali abalamu tagezangako okugyemu ozi lwakuba nti mu Uganda mu Africa tetukuma records naye abantu abali waggulu w'emyaka 10 ba Africans bangi. Mama wa mukwano gwange omusumba Edward Kayizi mutumidde kali Luweero ali mu 10 mwegi azuukuka n'alima alya organic yerira ebintu bye. Actually bamusumba Kayizi kubanga bali bulungiko bamuleeta ne bamujja mu kyalo mbu bamuwonye ekyalo ne bamuleeta mu kibuga n'obuuza akole kyagenda asuubule abasawo ne bamubaddisaayo ng'alwala lutali luno ne babagamba mmwe mumufuukidde ekizibu mwamujja gyakeera ku makya n'akwata enkumbi ye mwamujja gye yeekolera dayate ng'emmere agijjaawo mu lusuku mumuzeeyo mangu ne bamuzaayo tiyaddamu kulwala 105 years now. Okitegedde lya kyolya ng'olya ddagala. Korona agenda tusaba mu linnya lya Yesu tuzuukuke eggwanga lizuukuke. AIDS kills tukibagambye mu abali ku salt mubeere nga mukitegeera talina ddagala siriimu. Nolwekyo si kirungi okubanga wategekebwawo ebintu nga inspiring bantu kubanga bano twagala baddemu amaanyi. There is a future. Naye tetuwateeka okubawo kintu kikolebwa nga kiringa ekisikiriza abatanafuna nga balinga abagamba balina kye bamiisinga. Okutegeka bannalungi ba siriimu mu Uganda oba mu nsi yonna si kirungi. Nabo tubasabira bawone naye atanafuna tebakulima nti siriimu alimu ekirungi. Alozias Bugingo geganga obudde mbututte naye byenjogedde bitwale nga byansonga. Emisingi begiba gizikirizibwa kiki omutuukirivu kyayinza okukola. Tuddeyo ku misingi. Mukama kuume amawulire ga Salt gajja ate ne Salt TV ne Salt FM programu zayo zijja. I salute you. Stay on Salt. Soul Television, Femunyo.